Nga tuvudde awo tusinzira Kampala Uganda mbeerako kubanga kutuusako bino ebintu nkola ne diga Wycliffe salinga bulijjo ku kamera abeerako nakikwasaganya munabe mu ngalo mwekuume n'abagambye fono ku ofiisi buli mu abeera bibye ati ofiisi nnene buli mu abeera mulumye okitegedde n'emmotoka buli mu agivuga yekka. Anyway, Evelyn Lagu ye mwana omuwala Evelyn yali agenda kufa bino si byakusaaga singa President Museveni yayingira okutaasa Evelyn Lagu yali awedde munansonyo kyogere ekyo but yali agenza obulambo bwali buli matigga ekisooka nga tewali ssente yenanga azimbagatanye omazzi gamujjudde nawulira nti omuwala bamugyamu liita zibisatu ez'amazzi okusooka kubanga omubiri gutereera yena yali awulubadde wansi ng'asannyaladde amagulu Evelyn Lagu amaze ebbanga lya mezi nga mukaaga nga mulwadde naye the power of money and assistance n'omukono gw'ekyuma ogwava ya President Museveni ng'ayambiddwako balamu balugahare afande narweiso ne ttiimu esigadde balabika nti baataasa obulamu bw'ono omukyala amanyikiddwa nga Evelyn Lagu. Bw'atyo Evelyn Lagu agenze n'awandiika ebbaluwa esiima omukulembeze w'eggwanga olw'ekyo kye yamukoledde bagambye nti asiimwe obulala giwa mu Buganda n'antabulirwa asabala gwa bbumba ekyo ky'okoze kirungi nnyo Evelyn Lagu era tobakusiima President Museveni simanyi w'andisiimye okubeerawo okwo n'essaawa zino oli olwa President Museveni n'ekisa kya Katonda because singa teyakusindika mu ddwaliro lya Nakasero osanga singa kati twogera mbozi ndala nnyo but we thank the president so much olw'okutaasa obulamu bwa Evelyn Lagu ne Evelyn Lagu bwati wagenze n'awandiika neyebaza President Museveni n'amugamba president omanja simanja nnakusasula omanja singa mbadde nkyasobola nandikuzaalidde omwana naye munnange kiyinza obutasoboka naye agenze n'amwebaza nnyo tamanyi kyakuwa President Museveni okujjako okumukwasa eri Mukama Katonda amukuumire amuwangaze asobole okubanga ayongera okubaawo ku lw'ekyo President Museveni kye yamukoledde because of lamba Evelyn bonna essaawa zino bubaddewo lwa President Museveni treatment gye bamuwadde ennaku essatu ennya yasobodde okubanga ekyusa obulamu bwa Evelyn Lagu nnyo nnyo nga bw'okiwulira bw'atyo byagenze na penning down emotional message n'agiweereza President Museveni n'agiweereza afande na Rweso n'agiweereza ne balamu balugahare ne ttiimu yonna ababaddewo babita Sophie Love nakola piloto ku Delta TV n'abalala bonna abasobodde okubanga bamubeereramu ne bamuyamba n'asobola okubanga awona bw'atyo ku ddoboozi lw'enjo okugatta abo ba single mothers okuli ba Faye Nasolo n'abalala bonna abali Sweden n'abakyala abo abavaayoko ne mugezaako nammwe okuteekamu akasente walo ba DJ abali ewa London nabwe mwavayoko abantu bangi mwajja akasente to make sure ati musupporting obulambo omuwala ono nene nyigira muka abantu nga Faye Nasolo abavayo ni mwagala okulanagana ebbalamu ku lw'ensonga z'obutabasiima man mwerabisa nnyo ekintu kyemwakola kyali kirungi nagano bakuba story ninga kambesonywe malabe bulabi but what you did was very wrong binensi bwe tuba tuyambagana mwabakkiriza ennyo mu Katonda mugamba nti tuyamba buyambi ku lwa Katonda si bwe kiri so toyamba olw'okuba nakyosuubira yamba olw'okuba oyamba ku lwa Katonda Uganda tugamba nti for God and my country yamba gw'oyambye empeera ejja kujja mpola all together so buli omu kiyakoze thank you so much naye Faye Nasolo mwavayo ne muyomba yomba awo biki biki temutanga kuzanyira zaala mu bulamu bw'abannammwe mwandisirise ekikulu mwenamu alina mission yemu kuyamba Evelyn regardless ani yasooka yo wa president ani yamutuusaayo ani yatandika omupango ekikulu main goal yamwe yali yakutaasa Evelyn which was a very good idea gye mwaleeta mwebale nnyo ku lwa music industry ku lw'omuwala Evelyn Lagu famire ye ne bannayuganda fenna buli yaya Evelyn nawona wakoze omulimu. Thank you so much.